Renade ndoza nti oba oli awo nyinza odusobola naye gye lwamalidde nga nabika silusobola. Omwana omulenzi ng'ayimbira mu kibiina kya Danu Eagles Henry Mwanje yavuddeyo ng'ategeeza nti yamaze ebbanga nga yeetegereza munne Izon T. Era kakati nga awandiika ennyimba ze ne wano oluyimba lwe yawandiise terwamusanyusizza kubanga ye agamba nti yakopye oluyimba lwe n'aluwandiikira Winnie Nwagi. Era okusinziira ku omwana omulenzi Henry Mwanje, agamba nti Izon T guno si gwe mulundi ogusoose okulaba nga ayoza mu nnyimba ze, yayozaako n'olwangenda naawe n'aluwandiikira omuntu omulala. Kale nno bino byonna byonna ye nga ye omwana omulenzi oyo bimunyiiza. Mwanje agamba nti Izon T kasita yava mu Danu Eagles n'atandika okwoza mu nnyimba ze. Wabula Izon T yavuddeyo n'ategeeza Mwanje nti tali soba. Kimani, if it is popping in the city, I'll pop up on music.
umuntu wayimbe kigambo mama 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 wamala nange mulukote myezi mwenda bata mwagala abakine gabe kunze no mulina kuyeye mutaka omuntu agala okugamba munne nti omutima togumenya kati wagala akyusa ebigambo olinga agamba abakwana balibera okugamba abantu nti I love youbalabika balinayo bagambe tebagenda kunkozesa bubati yonna yenna yakozeseza mwanje yakimanyi nekimanyi mwanje obulaba tukuze ffenna tulinga baluganda ndudde nga mulaba kati manyi tasobola kukola kino nga ye akozesebwa mwanje akozesa mugambe kiganye nenda kuswala mwanje oli mukuswala kati eraterabiyale kifula advantage yasazeo kati atale kunguira nkukimanyi eragalagala mbadde nabepangaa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 
kutano tugenda kubera wali Hotel Africana tuyambe kubana abalwadde abasoba mu nkaaga. Olwokubiri Robert Zida wade mbunyamba abeki wali mu mulonde mvune ku mirembe.